Abantu abasinga obungi bamanyi nti ekyendesa abakyala sente. Naye omukyala ng'afuna essanyu ly'amaka bulungi, nnyo mukyala gw'ofumbisa entula n'etokota ku kyoto nga ye alabanga amasavu agali mu kutokota. Singa abakuta bulungi naga nti omukyala ekimuwugula kyokka kiri ekintu kimu, obutategeera bw'omukyala butandikira wa, nga amazzi gano ag'obutonde gamusukkulumyeko obungi. Era sayansi atulaga nti ne baba mukozi awaka bw'atandika okubaba naye ebbanga ddi ntandika okwasa emme essowaani, n'atandika okwasa eggiraasi, n'asiriiza emmere, muteemukko mubuuzi oyina boyfriend, agambe nti nnina, muteemukko mugegenda omitinge ku boyfriend wo. Piriyodi eyo gy'anaakomawo emmere tegenda kuddamu kusiriira, amagiraasi tagenda kuddamu kugaasa. Lwaki? Nti akoze ezimu ku ze tuyita brain physiology is sex both sides. Omwami n'omukyala. Nkiddamu, omusajja atakola sex aba tategeera. Ebitundu 75 ku 10 ng'omusajja atakola sex aba tategeera. Era abaana ab'obulenzi mukole sex obudde bwonna, etayimu yonna. W'ofunidde omukisa ng'ogwina nti ngenda kukola sex, mukole. Kubanga ze zimu ku brain physiology. Omusajja akola sex alowooza buli saawa, buli dakiika, buli katikitiki. Naye buli lw'oluzinga nga tokola sex otandika okubanga n'okulowooza, tokyalowooza. Era ebyo ebintu twetaaga tubibasomese mubitegeere. Bimuweza neekuumidde girlfriend wange agenda kujja, ajja kusanga ng'oli kiwutta.